Netujiteka mu laudi netukubira ku Sheikh Gundi eyafanga musazi wa birevu atubulire kye yasangayo ku mulembe guno gwa bwino musaze munange nkubuuza wajjawo olukusa olusala ebirevu wafunye enabbi omulala tokkiriza kusinkana Allah nga mumisango gyakuvunaana nga mulimu okunyoma omubaka Muhammad sebo nga gwakusomesa n'owulira n'okola nga atawulidde osubirayo musomesa omulala shahada gye watoola ng'osiramuka munnange kyetegeeza tolina musomesa mulala yenkola y'abasiramu abagezi nsaba Allah kiriza kitunywereze kubanga n'abalaba obusiraamu bakimanyi n'abalaba obusiraamu bakimanyi wadde abamu tebasobola kukyatula naye bakimanyi nti abasiraamu bagezi kituufu tuli bagezi naye bwe webuuza lwaki tuli bagezi nnyo anti omusomesa waffe mugezi ffe tulina omusomesa omugezi singa byali byakutetenkanya kati naye kubuuza gwalitegedde otya waalijjewo amagezi agategeera nti okusala ebirevu kibi naye banna oli omusomesa mugezi ye lwaki yali badde mugezi nga Allah yatugamba nti wama yantiku ani lhawa byayogera si bibye in huwa illa wahyun yuha wabula bubaka nze mmutuma oba tokimanyangako munnange wallahi abasiraamu bagezi mu nsi yonna lwaki si lwakuba twasoma nnyo aa ensonga eri eki yatusomesa mugezi mugezi muzibu abali ina esooka obeere mwenkanya twalijjewo amagezi agategeera nti ebirevu byakuleka ate ebyomunkwawa byakongola ate ebyomumpale byakalakata amagezi twali gajewako eyo tusomesa mugezi muhadithi emu imamu musilimu yagifulumya yava ku mama waffe Aisha ombaka yasomesa ku nsonga ezo ngaayina Allah wayagala ejjirita ate awalala ngaayagalawo makansi ate awalala nga tayagalawo jirita tayagalawo makansi nga yagala kukongola ate awalala nga tayagalawo kukongola simanyi kitegeera wadde makansi wadde siwulira wadde jirita hadithi kyeyo mpaka yatuga nti ashuru min alfitra ebintu kumi bya mu busiraamu byali abimenya kyeyasookerako yaga nti ifau lihiya kyekirevu kyakuleka livit nojirita aha nomakansi aha nokongola wulya bwatusomesa yatuga nti wakasse sharibi amasulubu gakendeeza kikyolaba waawo makansi lune basiraamu nga banyirira masulubu ayisaako amakansi negatalekaana nnyo ngaag'empologoma ate ekirevu asanirako busandiizi owekibwe yaga nti wanatfil ibiti ate ebyomunkwawa byakongola era mu ddalasa ya leero mu lugendo byokulabula basaaze bannaffe abatannafa nti ebyomubaka tebabinyooma nalabye nga kyetaagisa mbaleetere ku bujulizi kikutula ggoye faqala lahum rasulullah naqata llah wa suqyaha فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها
jukira omusomo guno gwe twasalawo okuzizika muguli nituka tusoke tulifune ku musomo guno twaguwa erinnya baliyita fannu tadabbur guno kwa tukyalaba ku fannu tadabbur obukugu mu kufumiitiriza okufumiitiriza ku aya gundi oba hadithi gundi munange Allah bwakikuwa walio kitegeddeko nti abaakuwadde khayrai dunya ebirungi by'oku nsi wal akhira n'ebyoku nkomerero bikhadhafiriha n'obwana bwabyo nga Allah akuwadde kimpozi gamba tadabbur kye kimpozi mu Luganda okufumiitiriza nofuna aya aha n'ogifumiitirizaako n'ogijjamu emigaso n'owulira hadithi ngombaka asomesezza kubanga wulira mu hadithi ngombaka yatugamba nti man yuridillahu bihi khaira Allah gwayagaliza obulungi Allah gwayagaliza obulungi amuwaaki eno hadithi jega muttafaqun alayhi aha kati mbuza mwe ani ajijuza mpaka ruga nti may yuridillahu bihi khaira aha ii kisemu muli bagezi ikubanga siku ino nzinaisobola kujijuza bwentyo Allah gwayagaliza obulungi nzinaimanya nti amuwa sente aha nedda wallahi waliwo obujulizi obutegeeza nga nanyini nsi asobola okubanga omuddu amwagala era nga amwagaliza obulungi kuno ku nsi ne mukabbuli ye n'amuwa sente nga mpitirivu nga mugagga muzibu ng'asula mu kalina atalina abakyala bana buli omu yamuzimbira nga ayina sente nga mpitirivu mulaba n'omwegomba tasala birevu engoye esiraamu buli kimukwatako kisiraamu mu muzikiti yatusookayo era nze neewuunya oli mugagga tasala jama nga n'abanaku balekawo emirimu gyebanna tubeere benkanya baneena kino kisoboka ng'omuddu Allah yamutamu olutamwa simawo kitegeera naye ati n'amuyiira namuyira sente nga omuddu ayine sente nakino kisoboka nga buli kyayagala kyafuna nga bwakyagala bwakifuna abaana be nga basoma bulungi nga bagezi bazibu sente weeri abaana basoma nakino kisoboka Allah namuwo nga talwala bana omuddu ng'anyumira naye nga Allah yamutamu olutamwa n'okusinga embizi sisubira musaza ayinza kukiwakanya kubanga ebyokulabirako tulina bingi nnyo kale bwe nkuzuula nga olimu akakiwakanya nga gamba genda osomeko mu sura gye bayita kasas Allah yatugamba nti inna qaruna kana min qaumi musa fabagha alaihim wa ataynahu min alkunuz ma inna mafatihahu latanu bilusbati uli lquwa omuddu wamuyitanga qarun Allah yamutamwa olutamwa Amuno kubanti aha yamutamwa olutamwa ate yamuwa sente zitayina ayina banne omuddu nga yeyagala subhanallah muddu nga ayine sente byetaagisa okufumiitirizaako bannange tujjemu ekyokuyiga kyakuyiga ki laisa almal ekyokuba nti Allah yakuwa sente wal izzu duniyawiya n'ebitiibwa by'oku nsi alaama si kabonero akalaga ala hubbillahi laka mbu Allah akwagala kisoboka okubanga Allah yakutamwa olutamwa era nga woofiira wonna ogenda kubeera lukulwa muliro naye nga Allah yakuwa sente mpitirivu n'obulamu bwo bulungi tolwala baana basoma buli kyoyagala kyofuna ninga Allah yakutamwa n'okusinga embizi tukole tutya fannu tadabbur bannanga ofumiitirizanga ku bujulizi ng'obuwulidde lwaki anti Qur'ani yeeyo yaggwayo tetusuubirayo aya ndala nekitegeeza ki bwabaawo aya nga wagisaatuukiramu nga tewagifumiitirizaako munnange gwe weesiraanya wekka wulira Qur'ani
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها زين نشيزورا تنين كاكاسا نتي أبا سلام أبا سازي بيبي ريفو تجي أين أبا نجي نيو كستيجي زيزون نا أبا سلام أبا بيبا يتي ريفو ومسانا نتاي يتنا ونا Ninga musazi wa abirevu basiramu abakadde bakinvinvi bayitirivu ebirozo bena bitudde mukabuli musazi wa abirevu ombaka yagana olugana bwe nazulanga basazi bebirevu tuina banji ne muba maseka nama diguriga bwe ninga mbarache tufuna ku musomo ne tufumikiriza ko ayeno tuogere ku ayeno bananga tujifumitirizeko fannu tadabbur Mungeri yobwe gendereza Nga imamu Shafi'i Buyafumiriza kuhadithi eri Ngombaka akuba gizo mwana omuto Atenga muita eri nye ye chitiwe Eri wabantu wabakuru Kupangu gama ntata gundi Gwotegera wochi Hapa muntu mukuru Sipo chitegera Nimu nango mbako umutegera otia Mwana muto tanazala Ya mutumba Abu Umair Yafiru akanyonyi kekaiti wa Nukhair Najjamu kubagiza nevi gambevi Ya Aba Umair Ma faala Nukhair Kabado watamanchiti wachamu baka Nga waga katina ya hadith katimuli muchom Muda muacho kulima hadith Imam Shafi ya bawulila Yaganti fajalastu alayhi Fajalastu nafuna kafune ntura Taamaltu tafakartu fi hadith Nga ndo waza ku hadithi Yuka فاستخرجت منه 100 فائده نجي سكولا مو ميغاسو 10 بتوين ابو تواسكولا يكو ميغاسي جيم حديث ايو اي الله باتا واچينغرا تشا كفوميتيريزا يتلا بو ميغاسو نو امبكا ناسو مي سيبي غامبي بيري كيريا غوتلا بو تجا ميغاسو نو بانغو بونغو وافي واباچي Mbaka naso mesabuwa dagati Al-musbil buli musajja kweyesa Fi salati Salaja sala Laisa minallahi fi hillin wala haram Iwa Allah temuwesa jana Ete muwenyesa mulido Chicho la wawo Umusazi ya juhulida Nakati ya juhulidi Ni ya lava no sense Yeta lava mugaso nongu Ii Yeshekhu watambulizo bula mbuwao Hadithi zimu aziraba mu mugaso. Bwe oli ancho mbaka asomesezo kutola salamu. Ha. Nikaba ndombaka iraba ne basira mbatola salamu bwino kiriza. Iramba kuba mbakubiriza kutongere mu amanyi mu kimpozi. Yi. Ira mu kugaziya. Noko je migaso mu aya zino ze gambe zili mu surati Shamsi. Tujja kutuka okwogera ku kigambo baraka. Baraka cheki. Gambo umukisa hadithi ntujajireta ngombaka ganti wabarik li fima a'tayti Allah nkusaba ntere baraka mbulishe wampa urabo cha bana yanukura amaso guna gateka mu baraka ani yagakuwa kubanga jaliyo musaze nga amaso gete muri baraka tunula muwawa owakana Nzemene mbeunya omusaze nga asalira ku muzikiti gwa basalafu. Imamu wa mulaba tasala birevu takoyesa ngoyi ato omusaze. Solira. Kicho laba wa amaso gaba mubaraka go. Amboza amaso go gaba mubaraka. Amaso go yogadi mubaraka. Ate muzikiti gwa basalafu ojimanye ko bakyusa ba imamu. Uwezo kusanga asazi za subihi mulala Tasala birevu takweza Kudhuhuri nga mulala simo chitegeo Kujume wedani ya wadewana Mbuza mbu Sadati mtevi asale birevu Akweza Karijakula kumunaita kujume jia Tasala birevu fesi ya insiramu Engo ya insiramu Ujakula kumunaita kujume dako Okumala umuaka mulambo musiramu alaba Maseka pa musomesa Numu wazi njitavi sala Ninaibu mwazi njitavi sala Numu wanikatavi sala Ate iye Allahumma barik lana fima a'tayt Taimu jeli
ogenda kwegomba muzibe nga maso tegakugasa lwaki mpozi barakales temuli tunula muwawa ate baba ina baraka maso gawe otunula nayiga kisoboka kwa mudalasa ino mulimu omusiramu nga avudde wala avudde kyenjojo yaze kusubula neja sinafuna omusomo ogu naga singenda kudeyo kusala birevu duwaki Allah musasi nalaba ni kuwasomesa simanyi ukitegeera yeye agenda okulaba subhana nimwe mulaba nsingenda abasiramu banyirira bannange omusiramu nga fesi nsiramu nga nengoye naga lwaki sifanagana g'abasiramu tetunulanga muwawa faqala lahum rasulullah naqatallahi wa sukhyaha waliwo aya nze yanneewuunyisa nanyini nsi yagamba kale alina bye yannyonnyola awo musawo temaharigi biwanvuko nga byetagisamu okwetegereza yagamba nti wataiyaha udhunun waiya ayina amatu amagezi ajja byetegeera eriyo aya tujajiza tujinyonnyole nga tunyonnyola tukibayita baraka bannange eriyo abaddu ng'amatu gaabwe galimu nga sibiwongole wabula ng'amatu galimu baraka go awulira hadithi eki wallahi nekyusa ku bulamu bwe n'omusanga mu nnaku ssatu nga mulala nnyo yawulira hadithi eki lwaki amatu ge galimu naye bannange waliyo omusajja yafadda nomba kati yamulabako naye Allah yamumma amatu agalimu baraka yayina biwowongole by'amatu teyazaalira ekyalo akabasa ani oyo yayitibwanga Qudara ibn Salif sibamalira budde kati nsomesa ndi mu Qur'an isula bagiyita shams ndi ku aya ezo okuva ku aya ey'omwenda mpaka aya ey'ekumi n'emu mpaka aya ey'ekumi n'ettaano qad aflaha man zakkaha aba yeesiimye bwati Allah bwe yakifunza oyagala okuyita obulungi mu nsi nga ne bw'onoobeera mwavu eddiini yo tejja kukosebwa kuba ne kyebayita okutaasibwa kwa Allah babuddamu nti bannakitegeera mune Allah okutaase ebyaddala kukukuumira ddiini yo kino kibboda ayinza nokiwayo ne bakikuba emiggo ate babattangane bannabbi ba Allah naye Allah bwakuumira aha banne nsaba Allah akimpe nsaba Allah akituwa agazibu gonna obagenkana wa aha galeme kunyagako olwo Allah bakuumye bw'obiraba bwembiraba naye munnanga Allah bw'aba akwagadde akuumira eddiini yo noofa ng'oli ku busiramu oli gino wala tamuutun illa wa antum muslimun ya muqalliba alqulubi wal absar thabbitna ala dinik thabbit qulubana ala dinik nsaba Allah emitima gyaffe aginywereze ku busiramu oli gino hatta nalqah paka tulimusinkana Allah akikuwadde akwagala nnyo faqala lahum rasulullah byonna byennaakwogera ne byennaayogera nze ŋŋendeera mu kimu zino aya zitegeerekeke nga tetunnafa sikiinaako busobozi kubanga sinze nfuga obwongo bwo nsaba Allah akiinako obusobozi atuggula amagezi zino aya tuziggyemu ekyokuyiga nga tetunnafa qad aflah man zakkaha bw'atyo Allah bw'asomesezza aba yeesiimye man oyo yenna zakkaha anaatukuza omutima gwe mutima gwe gutukuze
Uli mukatoliki? Uli mukulisitayo? Uli musevenisede? Wali wadde otukuza omutima guno osiramuka. Kubanga yawma la yanfa'u malun wala banun, kunaku lwe kiyama teri agenda kugasibwa lwa ssente wadde abaana, illa okujjako man oyo atallaha alisinkana Allah biqalbin, ng'omutima gwe salim, nga mutukuvu, nga mulamu, nga temuli bukafu, nga temuli bid'ati, nga temuli maasi. Qad aflaha man zakkaha. Ne oba gw'osinga obwavu ku kyalo naye ng'omutima gw'omutukuvu. Obwongo bwaffe bunafu. Ogwa mu zambi kyangu, Allah wakisa ateekawo tauba. Kola tauba. Idha adhnaba al-'abdu, muhadithe mwambaka afika nti omuddu n'amala akola ezambi eryonna, nukita fi qalbihi nuktatun sauda, nga Allah atanyeza ku mutima gwe akatanyeza akabulaka obwo bukyafu. Fa in taba wa sakula, bwakola tauba nga bakasangulawo. Wa in zada, bwayongera zida nga bongerawo. Akaki akatonyeze, tokkiriza kufana mutima mukyafu. Duaki Allah bwatyo bwe yasomesa ebigambo yabifunza, qad aflah man zakkaha, oyagala ensi ekunyumire, oyagala kabuli ekunyumire, tukuza omutima gwo. Ulira wa qad khaba man dassaha, aliguvuruga agenda kaaba. Oba wesiranyiza wekka, baguvuruga batya? Bonogerako mu tafasiri bino bye batuwa, man dassaha bil maasi, aligubbika mu mazambi. Oli muisiramu musazi w'ebirevu, tunula Qur'an yiyo aya zizo. Go wenyini wakirizo gate bibiri ekyebbeeyi okigateeka ekyawansi, busiramu kya bbeeyi ate obubbi. Simanyi mpulira, mbuuza mu ate obubbi, ate obubbi nodira ekyebbeeyi ate n'ogataka ekyalayisi. Mukola mutya mmwe? Dini yammwe temugiwa kitiibwa? Era kyovula mu ddalasa eno njagalamu engero bbiri ez'Abawarabu, etegerekeka bulungi, nyinza obutazimalayo leero. Waliwo olugero Luganda nti olugamba, waliwo olugero olugamba min amthali al-arabi, mu ngero z'Abawarabu, engero z'Abawarabu kati nga bw'olaba engero z'Abaganda sibo zirimu amakulu. Waliwo embeera olusinga ekyankalanyemu ne bagenda batuzaawo akagamba awo gw'owonyegere. Baba tegera bino bategeramu awo. Olusikale omusaze ayogereza mukyala byonna bigusa bamututteko ate yamumatira nnyo. Oyinza n'omusanga agenda kwetuga, ayagala kwetuga, Abaganda nga bamugamba batya? Abalungi ndagala nnamu, tezigwa mu lusuku. Siri ayagala kusomesa ngero z'Abaganda, wabula ndye yeegomba okusomesa basaze bannange abaalwala omuze gw'okunyoma ebigambo by'omubaka nti mu ngero z'Abawarabu waliyo engero zino bbiri. Olusooka lugamba nti jaza'u sinimar, olusigenda ddoogerako leero. Wabula nga bw'okimanyi simanyi buwangaazi bwo, simanyi buwangaazi bwo, simanyi buwangaazi bwange, simanyi buwangaazi bwo. Wali badde onoonya seeka yenna n'alugaziyirizaamu olabe, teri ategeera lugeri olwo, naddeyo kusala birevu. Jaza'u sinimar, nga wuno omusiraamu ate mukweyesa. Abarabu batuuzaawo ako bute baleekaana bingi nga bw'olaba wali okutaasa embeera. Abalungi ndagala nnamu, tezigwa mu lusuku. Kagambo kafunda jaza'u sinimar, oli musiraamu oyalya ennyimbe, sheikh ojayaba ennyimbe, jaza'u sinimar, jaza'u sinimar. Buuza baseeka balukugaziyirize mu ddalasa zaffe zino nze njaddugaziya na bwino jaza'u sinimar. Ate wulira luno, luno ngenda ddugaziya leero, lugamba lutya ash'amu min qudara. Kyogere mpulire, ash'amu min qudara, kyonge ash'amu min qudara. Bawora basokola ebigambo byabwe ngenda kulaga gye bakikyokola, olaba oba oyinza okuddayo kusala ebirevu.
ash'amu min qudara ash'amu min qudara qad aflaha man zakkaha ajja kuba yesimi anatukuza omutima gwe anatukuza omwoyo gwe nsaba Allah kituwe atachi tuongere ya kituongere tujitukuze mpaka itufange mitima jafe mitukufu yawma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim kugudeke zambi tauba tauba weli nkusabanga Allah kusonyiwa ne wabanga mu Uganda gocha sinzo kwanye nyimbe munebo okola tauba wallahi Allah kusonyiwa ndaira Allah tauba yonga ntufu Allah kusonyiwa no musika nango linga tayabyanga kulumbe waro sheikh singa njogera amanyage nawo kiriza te yafa alipe kadi asinga kusala ebirevu mu nsi yonna nekala bakola tauba dimpozi kama nga tanafa aha usinka asinka na Allah ngalinga ngatasala ngagenda ngazukira namba batasala babi babirevu nga Allah tamvunana nakati ni kusala birevu kati oba wesiranyiza we kabogano kola tauba kuchi kumazambi agaga kutuddeko duachi gacha afuwaza omutima ate Allah ayagala omutima nga muyonjo ulira Quran qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha ezi aya ziri bbiri okuzivuna mu dalasa eno zikomezaawo oyagala ozigaziwamu gendo funa tafsiri yonna oba olawo badala gyekiri ngoli musaze omusibi omubbi ninga bibyatikirivu wano gundi amayidwa atecho kibbi yagatta bisatu musaze musibi mubbi obo kye uyene bakuletera ono nti ate oli omulaba ye musaze musibi musaze wabirevu tasa tayo sa sola neji kula ine soka niye mukweyesa mukweyesa ngati ama yagama ti inna Allah la yuhibbu almusbilin Allah yatamba ba mukweyesa yeta chiuliramu ngati Allah yagamba washamsi wa duhaha okukulaira walqamari idha talaha nakukulaira ndi wa nafsi wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha uli na Qur'an qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha kadhabat thamud bi taqwaha idhin ba'atha ashqaha فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها آية زيزو Qur'ani jiwakiriza watu Allah wasomesa. Yatujira yakiri echani echa kudara ibn Salif. Erokusinzira kubudde aya ezimu ngenda zibuka. Nze ngende wali kinyusi. Faqala lahum rasulullah. Omubaka wa Allah yabagamba. Naqatallahi. Engamia ya Allah. Eyengamia ya Allah wasako ya ha obenywa mugireke nywe mugireke no kunywa kwayo kubanga ngamia ya Allah atenywa maziga ga Allah fakadhabuhu fakadhabuhu faakaruha bubala bad nonsense ebigambo bya nabi ebya nonsense waliye banange nze mpuli n'obusungu njagala kubuuza abasazi b'ebirevu nga tebannafa waliye ebigambo bya mbaka nga nonsense oyagala muzu okusayo mu kabuli omusomesa ebituufu oyagala muzu okusayo omusomesa nti ya rasulallah ebirevu wali badde obisala ebyomusomesa nti babisala owasomesa no oyagala muzu okusayo waliyo mbaka byeyali ndaira Allah yantonda nga sinafa wallahi wallahi teri mubaka ke yali asomeseza nga nonsense tekiriyo k
kasta kifuruma mukamwa kebe pa kibamu omulamwa may yuridillahu bihi khayra yufaqihu fiddin Allah gwayagaliza obulungi amuwaki sente nedda kubanga inna qaruna kana min qaumi musa fabagha alayhim wa ataynahu min alkunuz yategera dinte Allah tamwagala biri mu Qur'an fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard Allah yamumizise ttaka mbaka amwogera kate mu hadithi limu Bukhari yatuga nti fahuwa yatajaljal nakati achakira ila yaumi al-qiyama mpaka qiyama ani oyo gamba Qarun oraba Allah nga yakutamidwa asobola kutamwa ate na kuwa sente sonya nakino jeekiri asobola kwagala na kuwa sente nakino Allah akikola ayinza kwagala na atakuwa aha I okusinzira ku bwino na wadde ekikumi bagaga bali ekyamisa na kyemitwalo esatu mitwalo munana nga wadde ekikomanda ekyolukumi mu ebibiri simu ekitegeera nga toyina ate wasiibye mbuuza kisoboka oba nedda subihi wagisadde mu jjama toli musazi wabire bufeesi nsiraamu engoye ensiraamu wasiibye lwakuna naye wadde ekikumi kibuze ate ze wadde ofunyewo bazibbi ne kisoboka ate nga oli mukwano gwa byetagisamu okufumiitiriza man yuridillahu bihi khaira Allah gwayagaliza obulungi kuno ku nsi ne mukabbuli yufaqihuhu fiddin amuwa obukugu bw'okutegeera ensonga z'eddiini eno nga nsonga ki wulira faqala lahum rasulullahi omubaka wa Allah yagenda n'abagamba naqatallahi nti yeŋŋamiya ya Allah wasuquyaha mugireke n'okunywa kwayo fakadzabuhu faakaruha bamulimbisa ne bagifumita kikyolaba waawo bo baalaba nga ebyannabbi waabwe nga nonsensi baalaba nga kalamu farih ne bagifumita fadamdama alayhim rabbuhum Allah n'abacapa yenkola ya Allah bweyitiriza obuwutta olw'okuyigiriza abalala nga nsaasira omusiraamu yenna nga azi nazisoma busomi nga teyeggyamu kyakuyiga nakino kisoboka nga ye omusaaze talabira ddala aya zino engeri gye zikwataganamu n'ebirevu oyo gwe nnyinnyonnyola bino nti ekikolwa ky'ekivundu ekyalabikako ku ttaka lya Allah lino mbuuza ekyaki mbuuza mu mudaasa mbaddemu ekikolwa ekyaki aha ekiri ubira Ibrahimu mbagu mudaasa mbaddemu wamma nsaba Allah atusaasira atufule bamukisa atwagalize bulungi ku nsi ne ku akhira atuwe ekiti bwino bwino muwe ekitiibwa bwino munaabaddu banyooma bwino nga te bwino ali kkiriya ani yabagamba rasulullahi mubaka wa yabagamba atya naqatallahi wasuquyaha balabanga nonsense ekikolwa ekyo ekyalabikako ku ttaka lya Allah kuno ekibi ennyo ekivundu Allah owekitiibwa takyagala kiddeyo kulabikako Allah yakyogerako mu Qur'an mu bifo musanvu ekifo ekisooka singa osomako mu surati Hud aya 65 Allah fehi yali ayogerako wa ya qaumi hadhihi naqatullah nabbi wa Allah yabagamba nti eyo ngamia ya Allah lakum aya
Allah jirese nga akabonero akakasa obwannabbi bwa solira gamba nabbi Salih ndi musola ki surati Hud okuva ku aya nkaga munya mpaka nkaga mutano Allah kyayogerako fadharuha mujireke takul fi ardillah eriye munsi ya Allah wala tamassuha bisu temujimanyira temujitusa akakabikonna fayakhudhakum adhabun qarib ekibonerezo kijjabafuna ate kiri kumpi nnyo faqaruha nebajifumita faqal nabagamba tamattu fi darikum thalathata ayyam kakati mubere ku nsinga mweyagala bawadde nnaku ennaku ssatu ذلك وعد غير مكذوب endagaano gye mbawadde gye nkoze nammwe si yakulimbisibwa qaida egamba al ibratu biumumi lafud la bikhususi sababi baabagezi tebakirekaayo eri gye kyali ku mulembe gwa Thamud bakisikayo ne bakitekene wane waffe nibafunamu ekyokuyiga nikibagasa tokirekaayo eri kireete wane waffe lwaki mpozi gamba bino byeggamba aha biri mu Qur'an kitabo kyani ekyo kyabali kyaba Thamud Qur'an kitabo kyaba Thamud kyabani gwe tewebuuza muntu lwaki mu Qur'an ekitabo ekyaffe ate Allah yogereramu ebya tube bagezi tubisika era ngenda kuyambako engeri tubisika yeri tubigatte ku ene waffe zino azi tugaseba nenga tunafa mbega iribi era shafa yo kyekimu Allah yakikomya mu sura gyebeita shuara okuva ku akikumi atano mu tano Allah yatugamba nti waqala hadhihi naqa yabaga nti yengamiya laha shirbun walakum shirbu yawmin ma'lum eina olunywa lwayo namwe muina olunywa olwamwe wala tamassuha bisu temujitusa kaka bikonna fayakhudhakum adhabu yawmin adhim faaqaruha atene bajifumita fa asbahu nadimin taimu yatuka nebejusa mbuza ati walimu kujifumita ngabala bakyangu nnyo era yabamala jifumita aha bonga baloza kigwereddawo naye fa asbahu nadimin omusazi w'ebirevu okubisala alaba kyangu era bamala obisala aha aha bwabata nafumiriza ku aya zino yala bakigwereddawo aha naye wulira fa asbahu nadimin yala bakigwereddawo kisoboka nga yomusaze yemanyi nabo okukyalo bamumanye mwenzi era bwayenda kumuwala yaloza kigwe nedda fa asbahu nadimin kigwereddawo tayimujeri ngojja kutegeera nti ekyaggweraawo ali dumu yatugamba nti annasu niyam abantu beebase bamanyi biggweraawo wa idha matu bwe bafa intabahu nga bazuukuka tayimu ejja kutuuka otegeere nti onaku lwagenda ku mawulebi wallahi tebyaggweraawo oli munabida'a wagenda ku maddagambogo ogamba byaggweraawo byaggweraawo wasadde sala ng'engoye zikweya byaggweraawo oli mukazi ayambala ng'abakazi faaqaruha bajifumita ne baloza kiwedde fa asbahu nadimin taimu yatuuka wallahi nebejjusa nga bagamba kale singa tetwa siwulira taimu ejja kutuuka wejjuse abasiraamu batasala birevu toloza tebamanyi wali saluuni nedda oba mugezi nozuukuka nga tonnafa tokkiriza kuzuukukira mu ntaana kuba mu ntaana tebakolerayo tauba tauba bajukolera wano ku nsi faaqaruha fa asbahu nadimin fa akhadhahum al'adhab inna fi dhalika la aya ebirimu ekyokuyiga
وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُمْ مُؤْمِنِينَ وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ وَرُوَى السُّورَةَ إِتِبَ أَعْرَافُ إِلَى اللَّهِ يَشِكُمْ يَاوُ مُؤَيَنْ سَافُ مُسْتَةُ أَيَنْ سَافُ مُسْتَةُ اللَّهِ يَتُقَانْتِ فَعَقَرُوهَا بِنْجِ يَجِيَ بِغَامْبَاهُ nga byagala okufaanagana n'ebiri mu ssuula endala n'atugamba nti faakaruuha baagifumita waatau an amuri rabbihim ne bava ku kiragiro kya omulezi waabwe waqaalu ne bagamba nti ya saalihu utina bima taiduna sebo bewaana n'okwewaana sebo ne bannabida abewaana yine omula ne bafuna sente Allah nabo asini bakola radio ne bakola TV olumbi nga lwa mugagga baluleta ku TV bewa ndira mazambi ugenda okulaba nga bulumbe mulimu abasiraamu bali mulumbe batusiri wazambu bagiyita dduwa yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum kiki bagana okola tauba omufune mumusabira ng'omubaka bwe yasomesa nga tewali mukolo gwonna sirumbe siddwa ya 40 wabula ku bigambo walladhina ja'u min ba'dihim yaqulun biba bigambo sibo babuzaabuza buli kamu bwe bafuna sente sibo bakola zi rediyo n'owulira nga rediyo ya busiraamu kwe balangira olumbe kwe balangira mauledi fa asbahu nadimin balowooza kigweredde awo rediyo ya busiraamu gye mukozesa okusaasaanya shiriki kumulangira ennyimbe ku rediyo TV ya busiraamu katuli gye baguddewo empya katugirinde yoyinza okulaba nga tebaleseeko mauledi ku TV omubaka asomesa ekintu ekiriiyo bw'obalaga nti gyekiri okumanya gyekiri onisikurini ku ttaka lya Allah kuno nga zino ayo zimanya yinza kikola faqala lahum rasulullah naqata llahi wasuqyaha fakadzabuhu faaqaruha فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي نتعلم سورة أعراف إن آية ينسان في مميندا نبي و الله يبقى غامبا نزيد يا الله وبكى و الله مبتو سيزاكو أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم اشتفوا انتبابوا ولد ولكن لا تحبون الناصحين وبلموا تمواغلا بابا بولي لا تتوفوا أني أنا قام النبي صالح أتوفى قام النبي محمد مبوزا يتي يتوبولي لا تتوفوا كبيرفو مبوزا بسنا ما بطن نفا ومبكا أجند أكفانا تتوبولي لا تتوفوا كبيرفو تيتوبولي لا تتوفوا كوسونا غفيري دواء نجابي أورومبي أوبا سابيا nsomeye dduwa ya 40 teyatubulira kituufu teyatubulira kituufu ku ngoye laqad abilaghtukum risalati rabbi laqad abilaghtukum risalati rabbi laqad abilaghtukum risalata rabbi nze mbabukutuusizako obubaka bwa Allah bwe yantu mubatuusaako ate wulira wanasahtu lakum sibageta sibagese nze mbawulira kituufu mu butuufu bwakyo walakin la tuhibbuna nnaasihin wabula mwe temwagala bababuulira bituufu wabula n'abasomesa amazima si gwe osoose kuva eri tebaagala basomesa amazima fatawalla anhum waqaal ya qaumi laqad abilaghtukum risalata rabbi wanasahtu lakum walakin la tuhibbuna annaasihin waliwo essuula eyitibwa isra aya kumeka 59 era Allah yakikomyawo yatugamba nti wa ataina thamuda naqa abathamud nabasindikira ngamiya mubisira ngerikiriya nga bagirabirako ddala kwabona ogendako mu tafasiri nadde nzitegese wano nga ziraga nti be bagisaba sibanya mpulira engamiya be bamugamba bwe bagatukize nti oli nabbi wa Allah akhrij lana naqa min hadhihi sakhra
twagala otuletere ngamia ne jije wana mujinja sahara kale rock ejinje dene abaganda kibeta olwazi ensolo kyagala evi wana ne bajitekako bulombolombo bagala ngamia yeje ashira ashira ngeine gwako simo kitegeera lwaki bagala kunya kumata kati nga bamanyi kiremya bane Allah alemwa najijjayo ngajijjawa mulwazi olwadda wali ku bbali aha gamba nezaala era amata gaayo nga tegalinga ngamiya ndala lwaki ngegabira kitundu kyonna bantu bonna bonna anti yagala amata isanga kabaketi walinge kuteeramu ahange yeyongerayo kisimo kitegeera naye nga bwekwata ku mazzi aha tebalekeramu nenga era kujja kukola obwo kwesiriwaza nenga Allah yakibategeeza nannyini mazzi sokolabe nannyini mazzi nannyini ngamia nannyini nyina kyenjala okusonga kwani akirabye oli kyemba tenjalaawo nannyini kuba akati sokolabe waliwo engamia aha waliwo n'amazzi kikyolebye wala ekirala gamba abatuuze nannyini mazzi nannyini ngamiya nannyini bo otegedde benga nti bo bannange nannyini feesi yani gamba ya Allah ni atonda feesi eyo mbuuze eyiyo gyagala eyiyo gyagala nzinange egimatira era abakyala abeyerusa mubagambe tebakiddamu bamatire nekyo Allah kyeyabawa kati nzinga ndegomba obweru bane Allah tondabirako ninga yenzi amuziwani naye nga feesi eyo yiyo singa otegeera obukugu Allah byeyakozesa ng'atonda feesi eyo twayizeyo okusala mubirevu lwaki anti nannyini birevu era nannyini gwe simo kitegeera yagano bisala yakugaana osaka naye webuuze gwomanyi obukugu Allah bwe yakozesa ng'atonda ebirevu sebonoobisala aha gamba nebimera bivaawa yapakiramu ekutiya mmeka kuba singa obuuza kyemwa kati nga sheikh musazi wa birevu yakabisera emyaka nga kyenda olwogwekubaga okulaiza kubwa mufuti ajja kulaba feesi ye kasero kala katoli kasero kala kisoboka mu myaka nga kyenda nga yakakala kati ekutiya nga kkumi nga singa wapakira wali mu kutiya niba ne Allah wakitiibwa Allah yawukana newunya omuntu amumanyiira kati yapakira ekutiya ezipakira ye atya Allah golisalanga bijja ebirala osalanga ebirala bijja era ngaobisalanga singa otegeera obukugu Allah bwe yakozesa ng'atonda feesi n'apakirayo ebintu bye n'amanya bijja kujja n'agamba bireke ate gwe wa ataina thamuda naqata mubsiratan fadhalamu biha وما نرسل بالآيات إلا تخويفا إذا أنجزي زمن درس إزيكم إزيدة إزيدية كاتسنبة يكوغيرا كوينو إسلوبة جي تاقمر دواشي أنتي هي شجية يهاتي ورونج يأيتي لدامو كوشجية يكوبكو آيه بيري مسامفة الله يتوغان إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واستبر ونبئهم ان الماء قسمه بينهم بتجز انت امازي غفوسي غاكو غبانا كل شرب محتضر بمنيوا اورواليرو واكوميكا وليا نانيني مازي اماتيكا غياتيكا كومازي وليا نانيني مازي امازي غان katengamia bwe yajia nababuulira yaga nti nabbi inform them an al maa qismatun bainahum
kati amazzi ga sheya kullu shirbin muhtadar buli omwayina oluwalo lwe ngengamia bwenyo olwaleero lwakumeka kati abatuuze banywe aha ii ate kulu omukaaga ate ku sande mbuza biri kiriyo banedda ii kubanga nanyini mazi ye nanyini ngamia ate ye nanyini bo ate yasasuruda yanyonyoda mateeka gano fanada usahibahum fata'ata fa'aqar fakaifa kana adhabi wa nudhur olugero lwa parabo lugamba ash'am min qudara njakozesa sura bbiri okulunnyonnyola suratu qamar ne suratu shams suratu qamar okuva ku aya y'omwenda mpaka 15 suratu qamar suratu shams okuva ku aya y'omwenda mpaka 15 lwaki nze kulagirira nkusange ngoyinako idea funa kubudde osomeko aya ezoolabe oba eddala waliyo omusiraamu akkirizibwa okunyooma ebigambo bya nabbi we taliyo gwakutemyako oyagala wambazi osubira musomesa kyatali nabbi Muhammad ate suratu qamar njakozesa aya okuva ku 27 mpaka 32 ash'am min qudara katika ndukuvunuliremu ash'am min qudara ekigambo ash'am kiva mu kigambo ashukmu ashukmu biddu lbaraka wa qudara ismu rajul huwa qudara ibnu salif الذي تولى عقر الناقة كما قال تعالى فتعاطى فعقر فنادوا صاحبهم أي قدار ابن سالف فتعاطى فعقر با من يروى رب بكر زانت كيف هو نود مدلس يزيد إن شاء الله إن سبع الله أتصبح ذي تكيف هو نود يا من يروى غاندا قوين بيجايد لا بو من يروى نود بي أها genda ogamba abanubi abasala ebirevu nti mu ngero z'abaganda wali olugero lugamba nti ash'am min qudara era oba buli egyebisibuka ng'oleeta aya zeggambye ngenda duvunula mu luganda bwomanya oluzungu oyogereko n'abazungu somera Makerere muba akicare basiramu basazi babirevu inform them the meaning of ash'am min qudara ngoba samira aya zili faqala lahum rasulullah naqata allah wa suqyaha boma nyoru soga kinategera konti bid'ati nyingi mbasoga waliyo na bashia temuwa bigambo bya mbaka kitibwa uli muslimu uli munabida tumairu gerero ndo rwa warabu nti ash'am min qudara boma nyaba yindi mbalaba maduka agabwe basala ebirevu omutima ndoga nti kabeza kubaza kuba abasiraamu ate okola maduka yabayindi ate gomanya oluyindi beera wakisa obatuseeko omusomo ogugamba ebigawo byombaka tebabinyooma nebigweraawo bwobinyooma ojja kutuuka bwejjuse obasomere aya zino obagire yakageraako kagamba katya ash'am min qudara subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.